أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بتبالي بانجي بخليفة النبي بعد أبو بكر وما أبانا بتماني نابا لابا داون نيه أو بلينة إيه راكو النبي محمد صلى الله عليه وسلم نكريزو بسلام أيتي وصحابة آتي أبالبا كبالبا كبالصحابة بتويتابة تابع التابع بالبا kuba sahaba mbala bakubala bakunabbi tubaita basahaba sinso ngaba khalifa abati ba khalifa yene ya ku sahaba yena tumuiza tabi wabanga na ya silamuka condition ya silamuka wati ya silamuka tabi la tabi kubanga ya wasumza basi sibi tof kai nobanga motwa bwatu nayo bora bisit tufunyeo kabonero tufunyeo kabonero bana ibuzo bino byangu mu ngeri yabyo wali akantu buzo ibuzo bizibu ne sibizibu ne ngabona gamba jo umuntu obera akibuze ngo nyine ni kibuka bubugo zitura boli agameka kaci kakoro kakorokose kakorokose mashaallah naam tugenda maso na ibuzo nga nze ngenda kubuza salama amir ekibuzo kicho na kigamba nti wiriza abantu bano on buli datasana kubera mubo abantu bano bali ba bali bana Nemi ni mwada atasana mu. Atali, siku sana mu, siwa mu. Asoka mita Fatuma. Iye. Yeah. Oku bili Hafswa. Habu naba chara. Iye. Yeah. Netuweda mu neyo naba sajia. Mwani mu Ibrahim, Ibrahim. Nemba mu ne Kasim. Mubantua wabana anigula wanga tamachi ingira mu. Tuina mu Fatuma. Mchara. Netuweda mu Hafswa. Mchara. Netuweda mu na Ibrahimu. Muami. Ne Kasim mwami kwa baba na ani atasana kubera mulaini yeyo asfa na songa ki mchala wa nabi ate bade abasigadde banabe obonero butano obonero butano salama abufunye abantu ababogeddwa Fatuma yali mwala wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Hafswa yali mchala wa nabi sallallahu alaihi wasallama Ibrahim yali mtawani wa nabi sallallahu alaihi wasallama ne Kasim yali mtawani wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naba ngatali mulaini yeyo ya Hafswa obubonero nobango funye butano tugenze ewa mchala Aisha ah bismillahir rahmanir rahim Aisha akabuzo ko kangunyo akabuzo kagamba ntimenya emisayi ebiri ejatukirizibwa okulibwa atenga mu busiramu musayi gwagani gwokulibwa kati menya ebiri ejekirizibwa mu busiramu emisayi jagano okulibwa Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatulagira okulya emisayi gya mirundi ebiri gyokka akatago n'ekibumba barakallahu fik mamusimba obubonero butaano abali abatuwuliriza abali ku lutimbe gagadde obusiraamu tebutuukiriza nk'okulya misayi ng'olaba basala ente ng'oleeta akasepikiko ng'olembeka ng'ogenda ng'okufumba ng'otandika okusala ng'ekeke ngotula ku meza ngosoloveza abusiraamu tebutuukiriza kulya musaayi naye gino emisaayi ebiri mu kisolo gitukirizibwa okuliibwa ekibumba n'akataago awo olya tolina mutawaana barakallahu fiik oti obusiraamu butibwe buli tewaliwo nsonga yonna okujjako ng'obusiraamu bwagitakolingako bwagikwatako omuntu yali badde yakwasa nti kati njawulo ki wati w'ekibumba nagona omusaayi gwe tufumbye aye njawulo weeri allah subhanahu wataala yatulagira tulye ebisolo natulagira tulye bino biri tubireke omusaayi gwentukulye gwe tuleke kale nno ali eyo nga obadde oli omusaayi nga naddala banafe abava ekalamojja abasiraamu sebe osiraamuka ekalamojja toddamu kulembeka kulya musaayi kubanga guwalibwa nti kyennyalwa tetugulya barakallahu fik na tugenze ewa nam eno yani temaligwe rajab ekibuzo kyo kikino Ha, neva ne ubani prestige margarine bamukozesa batya prestige margarine nkozesa jula mukozesa mu yasigibwa kubyakulya ng'emigaati omaze kulaba wano okubeera nti okay omuntu yenna singa aba alina ekyokulya kyagenda okulya ne muwogo kugeza ng'omugaati ebintu ebikolebwa mu ngano okusinga nokuteekako mu mmere namwasobola oteekebwamu olw'okuba nti kiriisa ekigimusa omubiri
kati nabwe kityo prosiji maja ina sigibwa ku bintu ngebyo barakallahu fik naye eriso lirabye kuguni wano osobola muteka mukawunga okay muwe butana ajaga omusajja ono anesibirako ajanzigiride nam tugenze serugo gamba naam ngage no kuwa naam naam ah kan soke bine bya kampuni manyi bano nabo tubagala nyo bibatu banange abatula bakurutimbe lwa tv nzo kubango ososo lwa lero no gamba kati nabbi ayogera wadda yayogera wa kubukede tv abantu tubatekamo olokubira bibateka mukashi bukede olupapula lulina emyaka emeka mukisawe wakamala emyaka emeka mukisawe Allahu akbar la ila naam wakamala emyaka emeka gakamala mu emyaka 10 10 nobe oyagala kazinalo eno levu tetulonda noberanga tofunyeo kabonero bakamala mu kisawe emyaka 2 nga basome ebita ebigondi ebyo wa maulire noberanga tofunyeo kabonero naam naam banange tuwebaza okukola bukede tv bane mufeyo nyo okubuuliriza okumanya bukede yabatandika di bukede tv ekola etya ebibuuzo bityo inshaallah oluusi ebijjamu bannaffe naye nga tulina obimanya kuba kuyigiriza nako nakumuyiga nakumanya ebikwata ku lupapula lwamawulire mu kiseera kino kansabe sheikh adam asomeseyo edakiika 2 inshaallah wabarakallahu fikum wafikum barakallah bisimillahi rrahmani rrahim allah wekitiibwa tumwebaza atukoledde enteekateeka ey'okubeera nga nate tusisinkanye mu mwezi guno ogw'ekitiibwa lumu basahaba bannabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama bagenda bafuna obuzibu bumu bwebafuna obuzibu obwo baali bawasa abawala abatonga tebazaala ekyo kimu ng'eggulu lyesiba enkuba tekola ki tetonya obwavu ne buta abantu enjala neeruma abantu ne beebuuza embeera eno olwaki ezzeewo kyebava bagenda eri muzzukulu wa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama ayitibwa hasan bwe baatuuka eyo ne bamugamba nti gweoli muzzukulu wa nabbi sallallahu alaihi wasallama era yali amanyikiddwa mu kuwanika emikono nga bw'asaba edduwa nga mungu amwanukula bwe bagendayo baga nti muzzukulu wa nabbi tulina obuzibu nti obuzibu bwemuyina buzibu ki ne banjula ensonga nti tuwasa abawala bato naye ku kyalo kyaffe buli awasa omuwala omuto tazaala tulina buzibu ki enkuba tekyatonnya ekirala obwavu butuluma ensonga ezo ssatu zezivuddeko ne tujja gy'oli tuzze otusabireko n'abagamba nti nga sinaba kubasabira sinaba kusitula emikono mwerabidde ekintu ekyo kimu kirabika amazambi ge mukoze erudde eyo mangi naye mulemereddwa okugaggyawo ate nga gaggibwawo nakugeenenya n'ensonga enkulu ekigambo istighfaru ng'omwezi gwa ramadaani bwe gwayingidde ekigambo kino twakitandise naye ngaemabegeeri tubadde tetukifaako ashhadu an la ilaha illa llah astaghfirullah nasaluka aljannata wa naudu bika min annar ekigambo kyenjagalamu kiri ekigambo astaghfirullah kiyite istighfaru teriiyo mwana adamu akose ekigambo astaghfirullah n'asaba katonda wamwanukule n'atamwanukula taliiyo ng'ogambye allah nsonyiwa byenasobezza era allah kyekyatutondesa ekyatutondesa kubeera nga era allah mu mateeka agamu agamba nti senga mwali temusobya naali bajeewo nga temusobya nga malayika bwe ziri
naliba jeo nendeta abasobya ngate banegayirira nkoleki mbasonyiwe kakati nabagamba nti kintu kimwera bide kiri kintu kimu muddeyo mugambe astaghfirullah mwenenye byembadde mukola mugambe astaghfirullah ensonge yo yenyini owekiti bwa Allah subhanahu wa ta'ala yajogerako mu surati Nuh baada audhu billahi minash shaitani rajim wa qul istaghfiru rabbakum gunabi Muhammad sallama gendo gamba abagoberezibo begayirira nnyo Katonda waabwe abasonyi wa mazambi ge basobya ku macha misana nechiro wa qul istaghfiru rabbakum gende mugambe bugambi ti Allah tusonyiwe innahu kana ghaffara Allah yali kuvada era akyagenda mu maaso asonyiwa domuna aba mukikoze yurisili sama alaikum midirara Allah ajja kusindika enkuba nga ya mudiringanwa te kutuka nga sizo nizo na mulima wayumudide kumbe amuwali wa banini si choka ajja kubera nga abawa ezadde ajja kumbe amuwali emali ajja kubera nga eyala obwavu bukoleki buvewo wa banina nabo wala batubu muwasanga tebazala bajja kudamu bakoleki bazale n'ebigambo ebyo bitonotono byotusanze mu surati Nuhu tugende twekwate ku kigambo astaghfirullah ekigambo astaghfirullah kya muwendo nnyo naye tubadde tulio nga tetukifaako nga tuli ndala manzani ekoleki etuuke tulioke tukyogere ekyo kyekivaako Allah n'asonyiwa amazambi g'omuntu n'amwanukula okusaba kwe astaghfirullah kigambo tekyetaagisa wuzu tekyetaagisa ki astaghfirullah astaghfirullah kyovola ba buli swala tumala okusaala tukyogere emirundi esatu Nabi sallama we yagambira nti nze ekigambo astaghfirullah nkyogera olunaku emirundi egisuuka mu nsanvu gwokyogera emeka gwali ku lutimba alyaddaako okyogera emeka olunaku ate nabbi bamusonyiwa mu advansi nga tanaba na kusobya gwasobya gwe batagamba nti kusonyiwa okyogera emeka salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu salaamu warahmatullahi wabarakatuhu tuyanza nnyo Sheikh Adam okutujukiza okwenenyeza Allah subhanahu wataala fenna bali mwezi guno banaye twasobya dda tusobeza okuva ku lamanzaani eri okutusa kuene tujja tusobya naye ebigambo ebyo bakadde baffe nno baali nga basoma mutalawiya naye ennaku zino netubina fuyanafuya naye ne obanga osadde wekka gamba astaghfirullah ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbu alafwa fa'fu'an ebigambo ebyo nabi sallallahu alayhi wa sallam abamubuuza ekigambo ekisinga obulungi kyenyinza okozesa kyeyamubuuza n'agamba nti gamba bagambo bwe astaghfirullah ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar ayi Allah nkusinza nga sikwata ku kintu kyonna nkusaba okunsonyiwa nkusaba ompe jjana onkingirize n'omuliro naam tugenda mu maaso n'ebibuuzo byaffe nga tumu studios tulinamu abakyala babiri tulinamu Aisha Nakazi wamu ne Salama Amir bombi bayizi bavudde ku Ibn Mas'ud ne tuwamu n'abami babiri Hussein Serugo wamu ne Rajabu Temaligwe bombi basomesa kadiba hizi verses basomesa ani avamu ani asigalamu bibuuzo tubuuza ya busilamu n'ebyensi barakallahu fikum naam yakubuuza koze muza salamu salamu ekibuzo kikino kijawuwo baraka zindalo ekibuzo kigamba nti wa ensonga eyaleetera essuula eyitibwa kafiruna okuba nti esibwa yali nsonga ki eyasisa ensonga eyita suratu kafiruna Qur'an erina essula 14 naye buli ssula yakanga lwa nsonga oba ayamu yakanga lwa nsonga nsonga ki eyasisa surat al kafirun suratu lkafiruna yakka kulw'ensonga eno abakafiri baali baganye okukkiriza munabbi kyabagamba nabbi nga bagamba basiramu ke nga bo baganye Allah nassa essuula asobola obamatiza abayo bwino basobole okukkiriza omaze bwati bakinyonyodde naye nga ennyonyola ebadde si ntuufu ensonga yavaako essuula eyo okusibwa gwali okutiibiriza kubanga ogimanyi leka kugamba nti aa biganye buganye lwaleero naye abadde abimanyi naye mungu agize bwatyo naaba nga tafunyeko kabonero ensonga yassisa essuula eyo abatakkiriza mu makka baagamba mpaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bakole diiru
bagamba baga bo basinze katonda we ono Muhammad gwaleso mpya omwako omwako bekugwako ne Muhammad asinze kuba katonda we omwaka gumu Allah yakusetekele kuba na biita mecha kola ali abegaye wana muslimuke muslimuke nakandi akare kutukole dilo tuyitide ko gumye nawe omwaka guno gosinza katonda waffe nafe omwaka guje tusinze uwo Allah nasa esteka ngaliga nti ya kul bagambi nti ya ayuhal kafiruna wange mwe abawakanyi la a'budu ma ta'budun nzigwensinza ate musiye musinza wala antum a'biduna ma a'budu ahenange gwensinza musigwe musinza munkomero naga lakum dini kum muine dini za mwe wali ya dini eye nsonga ya sise sure yo nobanga awo tofunyewo kabonero salama ofunyewo zero. Naam, tugenze wa Aisha Nakazi. Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Nakazi, ekibuzo kigamba nti mu kikolimo ky'omwenge Allah yakolimira abantu abawerako bangi nnyo, abantu abanywa omwenge omutonzi yabakolimira. Ekikolimu ekyo kirimu abantu bangi, tuweeyo bataano bangi ddala, tuweeyo bataano. Ekibuzo sikitegedde. Allah yakolimira abatamivu abanywa omwenge, yakolimira abantu bangi, tuweeyo bataano. Tuweeyo bataano abantu abakolimira olw'omwenge. Abagunywa omu, abagutunda wakubiri, abagusogola wakusatu, abantu abaguza ebintu bye bakolamu omwenge wangi. Leka nziremu ebula yo babiri. Abagutunda. Abagunywa. Babiri. Agusogola. Basatu. Euzayo babiri. Abalala sibamanyi. Abalala tubamanyi. Singa ayagala mulonda. Tetwagala half kilo. Twagala kilo ngejudenga. Tafunyewo kabonero akubanda ekibuzo kyakimazeeyo. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yakolimira abantu abakozesa omwenge, abaliyo ng'oli musiraamu ng'ogunywanywako oluusi, weewala okubeera okolima kitegeeza kuva mu kusasa kwa Katonda. Oba tolina kusasa kwa Katonda naye nga abakolimirwa mulimu anywa yenyinyini yo nambyemu kakanywa oyo oli mukolimire. Atunda nze sinywa naye ntunda butunzi, oli mukolimire, tolina kusasa kwa Katonda. Owokusatu agusogola ng'oba olina walagi kolero, olina walagi otunda eyo nga gwo ogusogola oli mukolimire. Owokuna agutambuza oli musiraamu avuga tulera naye nga yabbiya oli mukolimire muko biveeko nonya omulimu omulala ojja kukola mbuzi bunene nnyo. Owokutaano alagirira oba olyanga ne waibala yagu neeruda watuna omwenge wamanga waawaawo naawe oli mukolimire ale no bana tulina okwegendereza ekigambo ky'omwenge bwekityo si kyangu wegendeze tolagirira tovuga toyambako newesanga olinga ekureti egudde eya bia nsitulirako boda egudde munsonyiwa waaba bwona omuyamba ojja kuba mukolimire. Naam. A'udhu billahi minash shaitaanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ.